nezijukira sente zenna wa Edi nga senga w'abaana agenda ku ssomero. Nezijukira nti yangamba ti erinnya Sara. Kyovola bwoli namugamba genda kasaya yingiza erinnya ki Sara. Nemugamba yeye kale. Nemugamba tewali buzi wabanga Sara. Yali si girlfriend wo. Nemugamba naye omwana oli wabaye ajje wa mukolo gwa osigalo kimanyi omwana oyo yayine ennaku ye ku mutima yamuleete wammwe. Okolo bwa maid. Naye woba okimanyi omwana oyo wamuzaalamu omwana. Edi, leka kuntugunya kuntusa ku kino nga tolina yonna gw'otulugunya omulala. Ate Lilian alekenga kuyingira mu bintu byo. Etegeeza ffenna olwaliro Lilian yatubonyabonya. Edi agamba nti Beatrice weesonyiwe Lilian mulabe bulabi nagamba Lilian embeera ze. We wambuulirira. We nali wali mubuulirira yayogera details za Lilian. Nemugamba ye, nemugamba naye kino Edi tekigenda koma wano. Mbadde ngenda kwogerako ki ne maama wammwe. Nga maama tobimugamba nga mwakaye tewali buzibu. Ngamba naye kansoke nzireyo mbadde ndi ku mirimu. Ng'agenda nga ndeka nfumbiddawo bw'atyo. Ng'agenda olwadda yadda ne bugift nga womanyi atali mbwa nakawere mandetedde bugift wantereeza wangamba. Biti ebyo si bituufu Shabani byayogera olwo mugirayo mugamba Shabani ye yangambye ne we tumuyita. Bannange baagoba Shabani immediately. Enkeera waalwo. Shabani bamulinyisa basi okudde Fort Potro. Ne bamugoba. Kasita bagoba Shabani ne ndusitula. Ne mbagamba ekitegeeza Edi buli kintu kye bangamba kituufu. Aboogerako mu mbeera yammwe bwe mutulugunya. Ne mugamba Edi ngenda kulumbira Lilian annyinyonnyole buli kimu. We kimulema Edi biyingire mu poliisi. Olunaku lumu olwo bwa nakawere mbuvuddemu nzira ku supermarket. Nzijjamu nti okulaba bajjayo emmere oba tebaasasula n'abakozi bange bennyini nali nyina restaurant n'abakozi bange bennyini batima emmere ku bakyala tebaasasula ne bakozi bannaye banga biti ffe wootalye ebintu tebitambula bakasitoma bajja batubuuza biti aliwa biti nakawere biti ave wakiri ajiyeebaka wano n'omwana nga munnaaye nga Lilian ng'ajja ntunuulira ansitula bw'ati wanziimuula wansitula wanziimuula musitukiramu. Ngenda musanga mugamba maama peshe buzibu ki. Buzibu ki. Olwo yava n'ewaka yajja yakola ku bbukya ya muganda we yateekawo kateeka we ku bbukya ya muganda we akantu kakusifu we kati yateekawo kateeka we okulaba nga biti tali ya nyama yaabwe. Nga ne Edi tavaawo abeeraawo 24 hours. Ne mugamba maama peshe buzibu ki. Olwo musitukiddemu abeeko kyakola. Yantunuulira nantunuulira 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 emirundi egyo esatu nayingira munda mu tteeka we namugira ku mugongo nga nnyina kyemusosonkereza abeeko kyakola olwamala ne mugamba maama peshe nkubuulira ebigambo bino bamugezi weesonyiwe ngaze Beatrice ondabe bulabi tomanyi sikumanyi nnyo wabula nkulabiddeku Edi ate nange ondabiddeku Edi kyakubiri maama peshe orders zowadde Edi aletenga ewange buli kaseera tewali Edi kyatalese. Naye nkusaba ekintu kimu njagala ondabe bulabi okuva olwaleero. Oba ndi mulamuwo, oba ndi malaaya nga we wagamba, oba ndi kiki, njagala ondabe bulabi. Maama peshe nkugambye ebigambo ebyo ntambudde ngeze. Naye woddamu okunjogerako ne kintuukako nja kukomerawo. Madamu Nakaki omukazi yagenderawo mpaka ku poliisi e Rubaga. Nga tebannagizimba jijja wano we yali giza wali. Nga batuula kati kuliko owa booda eyalinga era abategeerera nga owa boodabooda amuvuga ng'amugamba owa boodabooda yabyogera nange wendi ku poliisi oyo omuwala musiru nnyo mwali musibye n'omusiba biki ng'agenda ku poliisi nga bankubira essimu. Beatrice tukwetaaga ku poliisi e Rubaga ng'amba buuza musango ki era eyo nga sirinaayo fayiro oba bawulira oba nti njogedde bubi bankimako abasirikale omukyala omu agenda okujja ate nga nsaba naye mukyaki ate nga mukwano gwange nga mmanyi naŋŋamba ono biiti tasobola kuvuma muntu kutuuka ku ekyo ŋŋamugamba afande genda nze kanyambaza bebi wange tujje anyambaza mwana Edi nno naye ajirako ku poliisi emabega anti njogedde ku muganda we ajirako twambuka e Rubaga ku poliisi tubituulamu kati abasirikale bonna bonna okuntunuulira ate nga bammanyi ate ng'ekifaananyi kye bammanyiddemu kirala ne bagamba zino family issues either senga w'abaana alina byakyankalanya mu famire y'abano oba kuliko abantu abamu be mukwagana nabo nga be babakyankalanye tekisoboka
kati omusirikale omu agenda okundaba bw'ati ng'akameme kankuba ng'agamba simanyi oli lubuto bbiiti onze ndalika ndi lubuto nno nga nsirika nga tubeerawo Lilian ng'awaayo bye nayogedde oyo anumbye n'anvumaavuma ku mulimu tewali kyatanvumyevumye Eddie nga naye ayogera oyo Beatrice talina mpisa alumba atya mama Peshe n'amuvuma bw'ati alumba atya muganda wange n'amuvuma bw'atyo ne baŋŋamba obavumyeko ne mugamba oyo ayogera omuvuma n'omulabula olamala ne mugamba mama Peshe nkuvumya oba nkulabudde bulabuzi era nga nkuyimiridde nesikuweereza bigambo tuwanyisiganye ebigambo ne mugamba mama Peshe omukyalo omu oba akola ku nsonga z'amaka n'agamba bino ensonga zammwe lugambo luli wakati wa ssenga w'abaana noono azaala mwono omwana ebintu bino kummwe abasatu omu akomye olugambo laba ne mbagamba Eddie komye okujja ebigambo ewa Lilian ng'obinda ekiranga ne byenjogedde obizira ewa Lilian ne bagamba fukamira weetondera ani Lilian omuyisizaamu ekyamaaso ne mbagamba babadde bampa mmere kulya sigenda kwetonda temumpa mbadde mulabirira omwana wange pisto mulabirira temumpa Eddie bw'oba omanyi ssente za boda boda y'omwana wange zibadde zijja tozimpa sijja beetondera naye omba mmanyi Eddie oli mu nsobi weetereze ne muganda wo madamu nakacyo Lilian yalabanga omuntu gw'enkozese gw'empisizaamu amaaso simuwadde kitiibwa olamala ne mpekerawo omwana wange n'enzira ewange Eddie yajjirawo ewaka naŋŋamba biiti abasirikale baŋŋambye nkomye olugambo Nemuga Eddie naye bulijjo kimanyi nti oyina olugambo era twatuika najja ne tuseeka namuga Eddie bulijjo nawe kimanyi nti oyina olugambo oyogera ebitakwataganye ajja tikyava muga naye Eddie okimanyi nti omuntu alina olugambo aba mulimba ayogera ebitakwataganye ate aba awaayiriza ekitegeeza owaayiriza nnyo biiti nebyatakoze kati owa boda boda ono yaleeta mapeshe yali waali n'abagamba oyo biiti oyo talina mpisa Eddie najja n'agamba aba boda boda bonna bagamba biiti tolina mpisa nemuga kati nze biiti nze nga to obwongo n'omuvuzi wa boda boda awo katale ali amayirungi anywa sigala abeera mu matatu nze nga tenayo obwongo era nnina kulaga nti sirina mpisa n'agamba kakati Beatrice tukoze tutya nemuga Eddie kintu kimu nabirira ewaka y'ensonga ne bw'oba tosuzeewo oba tobaddeewo weerabirira ewaka omanye gwe taata nereka kuddeeyo olw'okuba abantu bonna abasinga bakimanyi nyina ssente abantu balowooza Eddie gwe alabirira ewaka ate nansijja vvayo okwesoma mbunze alabirira ewaka wabula nnina okulekera ekitiibwa kyo nga ggwe nze kyenkoze kiggweera waka wange oba nze bandanze sijja kutambula nga nekubako bizibu ti nze alabirira amaka ga Eddie anti yanzaalamu Eddie nenkolaki ne tuddamu era ne tumutuuza buto wayogedde kameme wali ofunye olubuto lwo olubuto lwalimu olwono omwana Pamela kati olwo oli yenkana atya gwezaako olwo ono aba wa myezi mukaaga olwo ate nfunye olubuto lwa Pamela kuba oli na muzadde 2013 n'omuzadde 2014 mpulira kati mwaka ku mwaka nzizaako ki abaana simanyi byalimu simanyi okumala ekizadde ebintu bwe bityo lwe lwali olubuto ate jukaaliwo obukubagano mpulira kakati Eddie mugamba bro kitufu nga ndi lubuto olubuto olwo lwampisa bubi nnyo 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 Eddie ajja ntuvudde ku poliisi olunaku lukyolo lumu Eddie afuna ekizibu ajja bamufera ku bucha bamufera bwe bati ku bucha saakimanya nti bamufeze ng'ajja zaali saawa 9 ez'olweggulo bamufera okutandika ne saawa 6 ez'emisana nga bamufera batya Eddie bamukubira essimu tuweereze mitwalo 40 mobile money otuleetere ennyama oba kilo zaali 25 ensambye no ku St. Peters naye funa omuntu wakuvuga Eddie tukumanyi ate nga asikane ku ssimu akakasa kituufu ki oli kasitoma we yamukubira obufere obw'ekika bw'ekityo baabumukola ebimu byesaamanya naye ebimu bye banyinyonnyola Eddie awerezana ku simu. Awerezana ku simu. Atema 25. Atema 2 ola abadde nyuka inawo kirezo 5. Akirirewa Abudu. Yewola. Abudu mukwano gwe yewola yennyama. Ninda kusasula ennyama gitwala Nsambya. Agamba mutabanyi waliwo omuvuka bamuyita mutabanyi. Mutabanyi mvuga mpaka Nsambya. Waboda ino musasula ino sasulana ino sasulana gana abyo. Byonna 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 byenzi ninga bwe biti. Entwe kinana mwejo na byonna giferedwa. Eddie bamuvuga bamundetere ewaka.
atuka agwa bubi bwati ku carpet zembeza ye meza mbagamba eti tonjasize meza no yandabirwa munno nawe biki ndi mukusaga nga mutabanya nga mama mama no gamba birungi tata yinza nokweta konze buzibuki abadde ki nimugamba mutabanya kitawo abadde kinangamba linda kakane kunyonyole edinga mugamba edibuzi kinga tacha asobola kuogera yadde kingambo necho mutabanya alukubira ku ntono mutabanya alu atula bulungi nnyo angamba mama ampa amazi namugamba ye mupoti mulimu amazi ngangamba omukozi keleya wa mutabanya amazi nga edi asabubi nga mutanya mubuza edi abadde ki mama kamaliza enzo okunywa amazi ngomana ita amazi mugirasa nga gawa mutabanya nga nange nzija umwana wange mbuliringa mweba sawano mudiro kafali soke weyeba Mabata andiko dumu. Mama, batu feze. Mase bati. Bionebe no kugwa.